boy. Hey, what's up? I'm the one and only your girl, Lydia Jasmine Elje. Ngamba saba. Banange subscribe ku SMX Media. Yes, catch all your latest gossip abayimbi abakabi buli kimu mubeereko mwekumireko. Happy New Year mbagala nnyo. Kino kye kyabadde mu Munkwacho Festival wali eri Wankulukuku. Abantu mwagambye munera abantu tebaweza, abantu tebayingidde, simanya kamera zikubako mu maaso ez'emabega za kanena akatambika kujjira ddala emabega mu Munkwacho Festival paka ku stage we yabadde osooka olabe nti ne yakyabadde muntu ku muntu. However, amazima gali genda sigala amazima neera ne wokola otya amazima obulimba tebusobola kubeera nga businga amazima okusinziira ku analysis yes namba nga wezabadde mu Lubiri Mengo ne ku Munkwacho Festival. Amazima gali nti abantu babadde bangi mu Lubiri, ekyo no doubt abantu babadde bangi mu Lubiri. Naye obeera oyagala okubuuzibwa oba ku Munkwacho Festival ne mu Lubiri Mengo wo wasinza abantu abangi. Amazima gali nti mu Lubiri ye wasinza abantu abangi. Lwaki? Olw'ensonga Lubiri batandise okubeera nga event yaabwe ekola ki etandikira ddala ku makya. Olw'ensonga babaddeko n'ebyo simanyi entanda ya Buganda kwega program ng'etandika ku ssaawa 3 kyokka ate ya Munkwacho yabadde etandika olwaggulo ssaawa nga 10 nga bugenderedde. Olw'ensonga program yabadde ya kuyimba ne bali nga balina ebyentanda balina okwebuuza ebibuuzo eno bakola mu break ez'okuyimba. So program yabwe yatandise misana amakulu mu kyo abantu batandise okuyingira misana ddala. Ate ab'Munkwacho Festival yabadde nga concert eza bulijjo ntinira mu concert eza bulijjo abantu basuubira omuziki okubeera nga gugenda sumulukuka ssaawa 2 ez'ekiro oba ssaawa nga awo emu ez'ekiro. So abantu batandika okubeera nga bayingira mu kivulu ssaawa nga 12 awo emu. Neera bwe kyabadde ne mu Munkwacho Festival naye ng'abantu babaddeyo neera ng'abantu bakutte muntu ku muntu kibanda. Nasobola okubeera nga bakuba omuziki BEBE n'ayitirayo n'abakuba omuziki, Ronald Mayinja n'ayitirayo n'abakuba omuziki, n'abaana basobodde okubeera nga bawerekerako Alien Skin babaddeyo ne basobola okubeera nga bakuba abantu omuziki. Webityo byagenze mu maaso mu Munkwacho Festival ne numbers nga we zaabadde entuufu mu Munkwacho Festival.